Yes, right. Yee. Never come into productions. Into productions. We were pretty taken a carry kuntandikwa. Keturi kunyanjura. Yee. China Uganda chikuta kati muganda wangi. We were kuiranga we kumira ku yo TV. Ati munangi. Ebirungi byo tukyaliita. Yo freaking visuals. Tebavuzeko ku mukolo gwa cinema. Tebagamba Bwoma Films Production. Nabo kwebali nnyo okubeera nga munange beegasibwamu okuba nga bakutuusaako kano filimu ya Geoffrey King nanyini sinema asoose nisiima Heavens y'omu ku bazannyi munange betwolekedde ku mulundi guno mwaga Kasimu Sikooti wabula batwolekeza famire oba batwolekeza Makeruda omuli omukulu yandiwadde nga taata oba ssemaka ng'alina laavu ey'omwana etagambika. Yee, atenga inamu na umuchara. Omkulu Sally Franka. Chivumbi Innocent, pamutu anjulide. Kakembo Simon. Kakembo. Naluze Farida na yiku alinyo. Ngate kwa tadeni na migade Christine. Kakati omkulu, azanya no mwana. Waluwa voku longo sente bezi. Wanubazi liumba zisotelida. Na waka mbasine menu. Wabolu geruno. Walu jia mzanyo kukustenyo gwari kumanyidu wango umutigo. Taya Martin executive producer kano kagenda kuba kasufu ebita gambika Kakembo Johnson KK na executive producer wa cinema Ziwa Posh director of photography atenga Sima Precious wada mwaruyo ye editor wa cinema Geoffrey King ye director atenga ye producer waka nuketuli kidi omukulu nkugambye munanga ina love y'omuto aina love songa ate omukulu omuchala obatumuite mama mwali nyo akina masono kwanga akakalabye milimo je family yenu elimu abantu basatu mama ndo ye mama bintu kasinema ketuli kidi wakaite ekizibiti bakaise the exhibit obose wochiite ekizibiti ekizibiti kagenda bawo umira sibi ebiri kafanku nali gwe mwali mwamanyira ebiseera biri kakati ngagamba omukyala onange njagala genda kukola deni n'ensonga gye njagala okubanga nkuyitiramu njagala olabirira omwana wange ono bulungi omwana ono gw'olaba wano nze nkubulidde waba taliiwo simanyi oba nsobola okubaawo naungama nkikulira mu emirundi n'emirundi nakalika naye mwami buli lunaku okingamba nga ogenda okukola yee era njasigala nga nkikujjukiza yee kansubira okitegedde ndageza naafuna obuzibu bwonna wadde ki ne bwe baba babbi nga bazze kwegamba nga batemu nga bazze kubba nakutta buli kimu ekiri mu maka gano buli kimu bakiyite niyo omwana ono kakasa ti asigala mulamu buli kimu ekiramu ekiri mu maka gano bakifa kife naye omwana asigala mulamu kwegamba alinga agamba omukyala bwe baba babbi nga bazze atulisigwe weeweeyo tugagwera yava asitula omuto namugamba junior munange njagala obeere nga weeyisa bulungi mu maaso ga nnyoko ono step mother kinyaga tukikwati ono step mama namugamba sigala ono ne nnyoko ye ate munange walugenda okubanga nkakalabye jaliiro kyava akwata eruda ate munange yeetegeke empale ezo zinga zaba bishop kakati omuto nga asigala wano ne mama maka gego nga yemugalaba mampimpi gali simfu manya maka g'omukyalo nga kasente kakati omusajja nga yakagenda banange mama yakyusa kala neyeetika omuto gwe jangu kaana gwe kitaawo gikitaawo tuula wano mpaka nga nkomyewo omukyala kiki kye yakola ku mulundi guno antadde wano agenda kundeetera ku paani oba bannange yadda na kyambe bwatuuka awali omuto yafumita mufumite tutandika ntandike tulaba omutima ogw'abakyala nga baamaliridde omuto yamufumita ekyambe bannange bw'amaliza omufumita ekiso atandise nno kyejjusa kyava asuula erudda akambe olwo yakaddamu common sense
Ebisera ebisinga zina bagamba abakazi bategera mu lumu mu wiki. Kati laba. Pro wano yesimula. Obakati biki byenkoze. Ono mwana wa musajja gwajjewo. Najja kabere kuntu nosi banange tezikuba. Tezirimu wadde akakuba. Tezikuba mu wadde. Mama. Kiki kye yakola? Omusajja abadde yakavaawo n'amugamba nkuumira omwana. Ngagenda ng'akyusa engoye. Ngazattiddemu omwana. Azikwata ng'azizinga wamu mu kyambi. Kyakozesezza okutta. Asooka atunulatunula wano obujulizi mbwa bukwese. Daba. Kambitwale mbikweke. Kambitwale mbikweke. Omulambo gw'omwana yalekaawo. Kati ng'akwata kubo ng'ajja eno erudda ku ttale. Ng'ajja ku kiswa. Nga bw'omanyi bino ebiswa ebibeeramu empumpugoma. Ng'ateekamu engoye n'ebizibiti byonna. Kati wano akweka kizibiti. Akweka kizibiti. Tukakane tuwomerwe firimu. Kati ng'akwata kubo ng'akoma w'ewaka. Mazo bikweka. Kati eky'omukisa tewali yalabye mulambo guno. Mazo bikweka. Kati ayagala kuba mulanga oguyita abantu. Obango kube ntya njagu kuba. Anonya mulanga, ladies and gentlemen. Ayagala yita abantu. Nagufuna. Abe! Omwana wange bamuse bannange. Yekubisiza omulanga olwo. Kati waliwo neiba. Mukyala Semakula teki ekibaddewo. Bannanga agenda tukawo ng'omwana mufu. Yagaba bannangi. Filimu ene erimu ebyokuyiga. Njagala tugirabe nga tuyigamu. Abakyala bobeere bweru gwamanyi byolikola ebyo byononyumye ewaka. N'abaami kyandibadde kirungi nnyo okubeera ng'otijjusa omwana mu maaso g'omukyala atamuzaala. Era omukyala kyandibadde kirungi nnyo okubeera ng'okola ekikolo ono ky'akoze. Kati abatuuze ab'enjawulo bajja. Mu batuuze abajja, ono munaffe yayitibwa Franka ng'atandika okuba akasimu. Laba waliwo oyo. Omudomo baifa. Baifa. Kakati nga bw'omanyi, ebyokuziika byo bimala ne biggwa. Kati wayitiddewo ddala wiikisi bbiri oluvannyuma lw'ebyo. Banaffe bakwata ekkubo ne bagenda ne baziika omwana mu kyalo. Kati baakomyewo. Yavaga mwami munaye mbadde njagala otandika okkola. Tetuganye omwana waffe yattibwa naye. Ebyo bibaawo tujazaala omulala. Tujazaala omulala tufaayo. Naye nga naye alabika akyejjusa mu mutima okubeera nga yakikola. Omukyala! Kati laba. Waliwo omutuuze ayita. Bw'atyo bw'afaanana oba yeesulira wa? Akatwe keeko. Alinga akayiseeko mu make-up. Bamulowooza abasajja tebeekolako. Oyo wuuyo. Ng'asembera. Ng'ajja. Atuuka wano. Mwavuddeyo okuva okuziika. Mwavuddeyo mu maziika. Aze maka ga mukyala mwami Semakula yakafiirwa omwana. Mukulu Semakula. Ngakitalo ekyatuuka ku mwana wamwe bannange. Mulange ekyali kibi nnyo. Omwana yali omuto. Omwana omuto ddala. Omwana yali mukazi. Ngagabe yati omwana yali kukuba yali mukazi. Yali mukazi ogwo? Ogwo mutima gwa mukazi. Wangi. Mukyala Semakula tete. Gwa mukazi. Mukyala Semakula atandise okutyamu. Oyo yati kukuba yali mukyala. Kyali mukazi. Abakazi be balina emitima bwe gityo. Omukazi fumita otya omwana ekiso? Bw'ofumita otya omwana ekiso? Ninze ngamba. Ffe nga tukwata ku mutemu eyakola ekintu ng'ekyo. Tumutemako kafi mpaka. Mande twakiwugiriza akati. Wabadde ki? Mbo tumutema kafe bufindi buwembwa. Mwami ono simanyi mandi lwakyanyize bw'ati. Nze ngamba magindo okola ono mandi muveeko mumumanyi. Bagamba mandi bano bakyali b'okukyala babeera bagambaga nga bali awo nga baayitako. Ego ebiseera byabwe eby'okutegeera oba okwerongosa n'okwerabirira nga biri expired nga baayitako. Omwami ng'agenze. Kati gubadde oyogeza. Kyasima kula gwagwe nonsense kigubaddemu ati. Engeri gyotta omwana. N'omusogga ekiso mu ngeri bw'etyo. N'obiteeka mu kiswa. N'okwata n'engoye ze watiramu n'ozigweka mu kiswa.
Mchiswa? Kakati biyari webiti, bietu talawa. Akasaja kano kamande. Kali kava muga. Chile kangakai tide mmakagawa nunga shoti kati. Kakati. Nekagamba lindako. Esaweri. Edachi ikeri. Emu wetu omuchara jiyakoze so kugenda mungyo kuchu sengoye. Ajate kemu idara jakwe kebino mchiswa. Akasaja kamande. Kali kava kuruzi. Wala ikatu kano kava. Nekavulida ja. Wanawekamu ulidida. Bana ikakwa atakubu. Nekali ya kava mkato ilita. Akino kutuka wano. Nga kamulia supai. Nga kamulava. Nagamba e. Wano. Tuwabida bie. Uyatu kilokwe jusa. Kumba akasaja kali ruda mto ilita. Nga kamu. Tindako. Katikoti kamanya. Ani akoze chino. Kaga lindako. Tekaso kakupapa. Hey. Wanange nekakola nga chintu lukwa tili akulaba noloza ntino lisefu mande katida bunate wagamba omwana wabandi banange nzise wachi mande wategerera nti unate yakikoze mande yali aliza abulira no wako bomulanga tibale omwana ange bomuse atagendo kuli ono yeyo kuzati omwana wabandi nzise wachi we bitondo ebiyali mande adabi mutemu ngoya mujiswa inacho manyima inacho manyima ndo inacho walaba Ah, tenze mbani na makuru. Nze kuno kuchara mumbala mwa makuru nze mande ngabo emfanana. Mande kumawo. Mande soko je mwana. Soko je tu. Awajiri tuoge. Soko je tuogere mande. Bubudo buchali bo kuchalo. Obubera unga bayaye. Babulimbira limbira kumawo lugasuzeyo. Bagawanga buli yawo. Bugera kwinyira buvira waraji. Na kubira gabugenda kuba bipakasi. Kakati omuniga, ora imini omuchara, bweyamala okuteka engoye mu mpoko muguma yekiswa, natandika okwejjusa, yamala okwo obutikitiki, ngagamba biki bino byenkoze mukama Katonda, nga tanakwata kubo kugenda, bino twabira bakoko, wabula biki ekyaliwo, akasajja kamanda oluvannyuma lw'okumulaba, kiki kikazaako, wamaliza okuteka ebintu, yajja asanikiza nvula n'addayo, kumbe, kamande kali kaze kamugoberera. Iranga ya kamalo kutu ikayo bwati. Kaja ni kaka wanishi ndakudu mchala. Michi vya vote ikienu. Mchala semakula. Umwana wa msaji wa mwuse. Ate. Ebisibi tiolienu ubikuweka kabi ilaba. Onona gamba lindako. Linda kakasaja kana mitu yake yogeza kandi. Vanga kanda wa. Tuchi alikunta andikuwa. Baka ite chizibiti. Chizibiti. Yo TV ya lesekano. Kakati. Ya ngakwate kuu ngajia. Akilo tu kamumpompo gumayimu ya teke vizebe. Obujuli zivo mechi zibiti chizo mkwasa. Ngawaya ngatechiri yo. Nagamba kasaja kala katumba mkale kakanda baba nangi. Akasaja kala mkakanda ba. Mko zetia sebama. Mko zetia. Zempede. Mpede ba nanga kasaja kala mkakanda ba. Kakati ngakwate kubo. Ngavayo. Kaka na kasaja kamande. Kali yendo. Kesuli neno mchiumba chili ya utechite kiri kachinga chifuru kwa. Kali mkuwala. Lava wichifu wanana. Nebo ula wafana na buwati umutwe. Yeno jasula. Limu kufu waka wake. Mchala simakula taja. Yajia ita. Gwe kamande. Soko fe moyo byofu wolu washe otwogere. Kyeso wano njagala bintu byange. Njagala bintu byange biwajja michiswa. Bintu bibiri safe. Mande chitekiza bilina. Byange. Agama te bintu byobiri safe. Wabivyo. Njabi kuwa bibyo si byange. Njoke. Nimpenu. Sinakula. Kati nganze mande sente mbanza agaza akiwuno. Namugamba yokera sente zo yagala mbikuru. Nekamugamba kati nze ngabunda ba sente nzikoze saji. Yinsonga oyala urunkole ntia nanti nakitegedde tyogera kujonsawe ebintu byo nange kwe kuteka teke chiriri mazongo teri wano ya yatededa bulinda ko kamanda bulinda chiyebo denda ko yamuli jonjo simanyo yoroza kucha kusula wano nange na tochitegera simanyo tochitegera gwe bchala tsebakula ungambi yagala ungambi yagala bintu byo
Yenda nange na chitikini kugina kuja. Nange nenga no, neng manye roja kumbu za chiche nja galo kuwe vintu vi. Nange nzungero chyo sanze nteka teke chidita tibu nange tuwelinga tu. Linda kate gwe. Kwe manda kamanyinoga? Kamanyinoga. Bale inda banga kani sewe kandi kumi. Bei okutuko. Inze ngwe bei. Nsule kutuko. Kutine jifuru kwa hako nawe. Yenga nsula nawe nte. Gwe kamande. Ngani afumba na waka. Zeze mbalika. Haka togo. Jamaka. Togeza no damu kusali wangi. Ouli demande. Atekera kwate kuole mpulire chichi olugambo nga luvuvuma ku kyalo ntino simanyi ayasamirira kwate kubona agenda manda yagala umusyasa makula no ankanga kanga pagamba tamanyi nti nzai ne kizibiti kanogo mande Mando loza taya gala kubanga fumba katogo. Taya gala kufumba katogo ni mchala semakula. Aina muogoe. Mchala semakula laika ene vijia ijaru. Kakati mchala semakula kilo kunde waka. Ngingato za bawe weziri kumianga. Kapone nakala ganti mwali. Yali ya komeo. Chandibanga kumulutu mulimote ya banda alayo. Hali wanagama munai. Bade yoko kumilimunenga manji sigara avulu unji. Okufalo na filo umwana. Utufe mbili badea. Ah. Tuseya manji nigagana. Chase wakula nino kati. Mbele na wika ngeta nso kumuji la kubiku kuju. Vange chama zime echizibi tiche ya kweka. Echambe nengweze ya tiramu. Singa kasanya kamande kazi kuwa dani kazi wa polisi. Ono baba mukababu kabi kubanga kulike binkomobie. Ate singa kwate kuku nabi wono bawe sema kula. Era sitiru jiba jiunye. Atolo zebweru mande te yago yeda. Na wabuatu nula. Jivali. Nzize muli wa. Mchazi wakula ya gawa niba nangi. Muli. Jemuli jemuli. Niba nangi mande. Mtu wakenda kudawa mande. Alika alika nyumye nyumye kone kubantu kuli ya hivirozo wina kakana. Umanjina hawe chempita mumu. Kutawuza akasajja kanti. Hei. Akasajja kakenda kututawanya. Tewandi genze yomu ame tukagobe. Kumbe yewa nyachivambulia. Mdemu kamande kareke. Kamande kareke. Omusajja agamba waka ede nyumye nyumye kone kubato zinka kanyi hivirozo. Niagamba msaji ono. Kamande kaya nzo biyo geda. Kamande kaya. Yajirako. Oh mando liyao. Diwanu. Diwanu. Simakula ilu nsenji mnini. Ilu nsenji mnini. Nga siri musanyufu. Ndi mnini. Nyo na manji. Chichi hati. Chichi chikunyezi za mwande. Omuntu ya tomu anoyo. Tetusokula mule kana agenda nga ina ina. Nga tetusokula. Tijani. Nga tusokula mulo opa. Nga tumu manji. Sasa makula ya gamba lero mpende. Mande, sasa makula kwekubuza toku mulopa. Choga mumani. Mwa mtu mtaswa abere yu. Kwekweka mandi. Mandi. Kale ngenda kujia. Ikati, ikati. Situ, situ. Ate sigiza ni mkulinda nga. Kale, kakati mcha, sasa makula. Mbalabi yeko. Mbalabi yeko. Mamba. Masoke ngeendeka. Iii, ngeendeka. Nenga. Taja genda nga ina ina. Masoke ntuke kane rozi. Katino mchaya sema kula ya manja kasaji ya kare kakali serious. Mbina kuwana. Nga gambo mkulu rachito kenze mjune weba kapu. Mkumo kubela. Hehehe. Kuchaba ntuwa. Zegambi. Tawanya kuza. Singa kamande kaku watekuwa bintu bino ni kabida gawa. Mwana. Olo mchaya sema kula abalu zira wetu ugiri. Naringa hivi. Kakati mo. Omutima guwata nise dokuwa gumu kuba gumu kubila gumu kumu. Sawa hivi. Gumu tu ndoja. Kare. Kare inga mugabe mchala. Kangendu mudati munangi. Iii mpumli umliku. Agenze, waba agenze, mchala nnu, waga maguruma ya guza, kakati vita nisokubanga viza baka fire, akasaji akamande kotunu la nonyoma, kugamba kotunu lila kucharuno takalaba umakuru, kikali nechi ziviti, kikali nobujuli zo winzo kusipo mchala nnu, wabuka kasiza dalanti yeyata, wawula kamu gambo kubikuwa, tumara kufumba katogo wanu, ina muogo wangi, ina tegu venevi janjaru. Yangu tulabe. Kati ya danga ina aso otose. Aso babusobi. Ajaji akubia mwa kafana nyakasaji akamande nga ikafana na. Nechifuru kwa chako nga mochilaba. Kaka runu kaliru kapoese za kawo mize wo mize da. Yee. Ngaja. Yee oze. Ya. Mbazo noja watina ange. Ose nzebana inategede. Awuli rogu nugu. Asoka natunuli la katsaja.
Natunulira akafuru kwa mwikaji. Nagare kasajja gwe bazage. Ili ka olabasima hilo. Ee. Yatulabe. Wakwata unali kaovu. Ili uchasima kula gani bana yakasajja. Kona kali yao. Enti ukalaba. Ee, jangu sembira. Sembira na omi zidane nkoa. Yes. Olabalavu ya mandi. Ya tototote. Chinkwata ko. Agati gwe. Mande loza. Mande tafumbie katogo. Mande. Ma banangi. Rwali ro. Chase bakura ya chigwa ko. Aulira no vuzungu. Oh yeah. Yes. Ngaba malizo okulya katogo. Baka fumbi, baka jurilo kari, baka lidi. Akungu mre sati. Noba anga rumbi duwa chibu ya ganga. Afumu dempeo mfufu yoku charu. Sati ringa lutula. Kakati. Maza njagalabitu. Hii, tumaliza njagalabitu biyangi. Unagami konti. Zinagami konti, ulumalira onga ambikuwa. Na yo gulemi kwa yagala kutati. Sati ya kwe nolaika yaga kumanyira kwe. Mutatua njagala mbuzi mpe mtu. Atoza ma. Umanyira. Nse mande ba manyira nze. Uwezo kumanyira kwe gamba muli. Mande guwa do manyu mkusoka. Siyari woka tini. Mtero kulabu. Kwa olingu mbade mtero kulaba kukuba janga asabiliza ama ulu wagukulia. Siyari woka. Mkasira kami. Mande tachu siza kala. Nse mande pita mande na kumande nga nengkuwe tunye. Mwoyazari wa kumande nga nengkuwe tunye. Mtu yumbina. Era ngina kubikuwa nga nero uzeza. Wanange. Chukati somwa na. Chisoche wati somwa na chiliko na yu boy. Chala tiba kula, amavivi tagonze, amavivi taka kuvia wasoroza. Namunga njaga romprise, nama tu gugombi. Onkulina okunkolera byenjagala okuva lwa leero. Emmere gy'ofumbe ewo gy'ofumbirako bbaawo. Kwegamba tandika ng'okubeera ng'ogibalirako abantu babiri. Babaabo babiri. Kacayi akokya njagala nkasange ngawo kasaladi, kajuisi. Okandeeterenga mu budde ate ng'okansaza wano ewange. Mukyala Ssemakula. Yakwata ekkubo n'adda ewaka. Wabula ng'ebirowoozo nebintu mande bya mukoze bichabuli mu mutwe ano kichingule mukwano kichingule bibuzo tetwe baki ndi bulungi sina tabu baby ali bulungi darling nti ye ndi bulungi kichisajja chatu kisema kula budde bwachiro akasajja kamande kagobye I wampada katugemi sana sigamba nti nova zizenzize kali jitatwe baki mukwano munangi obanga just wali buzu jitatwe baki. Yee, ulaba mande, ulaba amaso gamulinga mabua. Ngakwata wanuchi, chimawe, yee, sagala gubiri umuju. Nebao nganze, ndiwelu. Kati ya mugambe, uliranga suda kainja kubati. To nina kusula yu kakubiri. Wota furu, weninda nunga tofuru mayo. Umanyangina kukungu na bao muwe vizibiti. Nyono ya uli la kainja. Ya manjina uwa katoga kachimi. Mga uluto numa mkwano. Nagala genda kubweru. Nagala ku mmm. Nagala ku mmm. Mga mne genda. Kastari yeta ronusa ngangajia. Kastari kari wa lukateze. Obedo olindachi. Obedo angurwa. So mande wanu ya adumida. Mande kati wanu ya wa oda. Umulaba. Tombo goliranze. Yee na jasu ululoro tularwe. Iye ya mande mpale vanga iye vanga kutia jira sagala kundu isa jira gajia tiri wanaki mande sima fumbu bila kumchara wa sima kula chilo bali manju kumakaka sima kula wawula sima kula zingazo kukirao hehehe wawula hizo kukumba katogonera. Katika chimu gamba, toweba za mwini musiru. Manda hale ya gala mwemweba za. Sima ya alese mwogo wano. Ate kukudile mwogo weo, mfumbe mwa katoko kende ugezi. Kani mchala sema kula. Nga kwa tekubo nga vayo. Nga kuma umu unju. Anyo goga yena. Adieri. Kale mande chi. Zaba chala wanowembe unjiza. Oba chiche mwa gala kunseru. Ya. Oh, mukuto. Na yati,
mukuto gumu tegugeza mbwa mukuto gumu tegugeza mbwa ononga damu auli daka injia kalala hiva ndanga kataja kasaja kumata ikaja gazaji agano kulingiza kubawi inga yebasi gani hiva nangi mpewo mpewo yoneye chilo omusajja just na uli robo zoba na azuku kilao kagambo boyo ngede sagala tiku ya kazi watu najja asowe mpula mpula ati ade weru afumba kadogo kakasajja ade tunakola chi kati ngaja gwe gwe chimwa onjagazaji wow eho ya sika tudakasa onjagala chigwe katsajja gwe onjagala chi Madidizinga kama ngawa sebo ya mbo ati ngofu de ngo nyumi nakuuli nengu nguye kasiru gwe uliranga ngoye bintu byo gumu goka gumu just gumu eyi umu kutogumu tegugeza mbo gida tumusajja kati umusajja bwazuko kira unansanga bwana ukenda kumuddawa gwa manyi umusajja no gubogira ko umusajja gubogira ko ndabange ye umanya obuliri buno ero sobolo kwata kwata no manya anti gwensula ne inga talimu nga talimu akasajja kamonde aliwono nga simu ali omusajja nazukukira eyo mpale ya mande akukikaliga akaubuchala sebakula sawa yakupera nga tetuli akatugu olava uyo mande ya simbi ekijinji bazagi alai mande aline nguku mulundi guno kakati obudde ekirobo kitu bwekyaginda tekyali kyangulwa de kirungi n'akamu eri mukyala semakula kakati engera ku makya omukulu munaye yali n'omukyala tozazuko kamutekeretekera akacyayi nga tavaayo oye nagali kanyambali sokate munagingindi awali awo mukwanoza ngavudeyo naye yali yatera ngokubera nga akira ku makya namufumbira akacyayi ya musoke bwe rukati zinakwisa amunaye ngulize nzuzu kukompe kachai ngasikulaba munange nsonyi wo lutu nasuze rumbulumba ngo lutu rumbulumba okwana nasuze bwe rumunange akate wali buzibu kye kyo maisafu maisafu nye tulo mukwano no nsonyi wo kutakufumbira kachai obode kwa naye kumbe yasuze kutiku kutebuche yasuze kujiocha atoli manda lai kada mazimi miaka le miaka ngatali akatugu Gali abi komando kati ya mugu wako ne nyota yonna yagali bada yakasajja kali kati kabude bobu nange kabude bobu tambulanga saidi eno mu farm walio bana bala bali wano bakenda masuru kubanga bakuba emiyembe ee aha mbakute mbakute ani ajiba yemande kulya ku miyembe okulya ku miyembe na joroza omuti tubatugulide yiyo badde kimande buwalabuli wano bubiri ebirimba muri wano mukubasebo kuba ne mito bulabi bulabi bumusongola enyindo yemanyi nayo wano olima wano nawo olima wo bulimi bakuwakumawo kino kiwanye bakiwa mweba mwe bakiwo chikuma kati mande mande kwegamba ange nawe kwegamba mande msajja yalinga mpaka si bamwe kibanja mna yabiri ngalima kati bamutera ko nengiri ya kayumba we rudo bakafurukwa ngaberawo nasulawo takuma manyira bamukubona fe wan mande mwana aso tule daga kamanyiro mogera mtogo mogera buki bwesi ulira mwe muloza ndisitekeza mwe so lokuma mande yatalicho kulya katugaka akalongo semu akabuchala zibakula ile naye kati bunala bango butali steke kume soko mali ko tunokuva kulu neso ka wetu tulile gwe kamande yeso tana chebu zancho lule musiru lule musiru mande Mfana jofana mtoweza kubanga nokuna bulabe kato mwagala kumanyira bulabe mwagala kumanyira yabugoba misindi ne bujja buveyo akasaja galisi katutemi kagala tutemira kumimba akasaja wabayo misindi sinemeno jagalo jifune mwecho kuiga muganda wangi sagala atetu belenga tulaba filimu ngate tuziiga mu kubanga chama zimachiri nti kana Uganda bachu sizengeje batukolera mu kusinemi naku zino kakati obwala buno ngabo itakumchala sema kula jali mira nabo mgavune tukula musizao nti ne mumanyi musoke mu Yesu kimba buze soke mu je tulabe musoke mu je ngabuja Kakati nini umejaliwa? Mama wa mwejali. Jali. Ndi mama. Wakanga jali. Ngatali iyo. Mwanyi bunu nabuwa. Mwanyi bunu nabuwa. Mwanyi bunu nabuwa. Mwanyi bunu nabuwa. Mwanyi bunu nabuwa.
Naga mujukira mujukira muto wa mwe yalwali loli lwali balo gitalo mujukira buya bwe yalwala ye waliwo musajja musawo omuganda je bamutwala bamutwala wa agamba chenswa agamba muzeyi chenswa lyo musawo chenswa chenswa abira wa Kanani. Ee nti abereyo. Wamulagirira ku kyalo Kanani. Kanani. Wamulagirira bulungi buna ejali lugenda. Kanani. Mujase makula yati bagayagala. Unonyo musajja aline jembe. Basoke. Basoke bakuba kasajja kamandi jembe. Kakati. Wamulagirira mune nakwate ku najayo. Ee aja. Aja jukira biba wamulagirira mpula mpula. Natuka anu mkandi badinga haka senta Doza yene Kanani Mbamugambi waluwe vipira vya moto kamulujia waluwe muyembe Majacha ave munange Abakongo zibo babanga u Kuchoku vidanga vano ga Mboza Ugeenda yongo ugenze kusaba mikisa Baku waboza Laga aso ugele wale manjona ave kudagala Kumbo na waboza Kakati ngakuza msijaja jali nti aja ali mgundi Mbuga Nga ita umu mbuga Jaji akasaji njaga la kafu Oboka kuba bomu Oboka ukarugane kagina munyanja Oboka kujaga bujeje Oboka tulikanga bomu guwamanyi Oboka ladwe kakuba ze sifayo Kasaji akamande njaga langa kafu Ntie Nazi nyonya wano jaji Jaji achono Jaji Uwaga kukusala Jaji akendo kwevi kula Atulu za siye mande Hehehe Oluza siye mandi. Cheweta wanyo. Chijia chitia. Chijia chitia kuwanga atiye mandi. Alari. Bono baba denga. Jukira mandi ya wade ya kagubu buwala buwala. Wakaisiza mbuwala. Bono wano ya wade nganyumia no buwala. Mandi ya wade rudanga akinga. Ya wade rudanga alumi kanga. Bino yibugira vivuli ya. Muka nani mutamu ni mwenyini. Bamula gini denge wajaja. Wajaja chenswa. Zaba. Aine mindi ya bugwe. Nguna vivuli ya. Kari mwevali kunda gidira. Kumbe mande vyo nabia hadi mungwa mkutu. Linda ko. Omusajja mkazi. Mkazi ayagala kunduga. Ayagala kunzita. Ayagala kunzita nzo wecha machangi. Nzo justi. Amukole rechisa. Amukole rechisa neme mulo paku polisi. Kari. Manda laika yaze. Ya. Mkumazi. Ya fayo mizini. Kati manda laika ya kola diyo. Najia wadenu na ayogira lumu kongozi. Najia laika tayari wo mumbuga. Mwane laji yeso kukiri wano kanza njidi mwana. Kansokati ngende mulumba mbuli lechivadichi mundo gisa. Kakati. Mwande. Evyo kumulo gane vyo kumuto vobifu wa mungombe. Kakati. Echiro. Kapo manji munangi njala echiro. Kakala kupira nga. Kwenye njini mwe ya kakala kulia katogo mpola mpola. Ila gira wae. Kakala kulia katogo mwoga liwa no yaji zeda. Gira sare kubijanjali ebyo kwata ko chara sema kulanga ha yono sema kula nyinimu sasi la nyinimu bichi bino byabagenda okuya dala ebiliwa musiba ebiliwa mumandi akati yajenya kugwanya nyanga tazuka raga muwai kamiveko kumba atunula ne mukazi watu obutufu tasobola kuwanga sasi nabali na mulu ajukira Echambe chia fumito umwana. Utufu. Mulia labia dalanga gumo singa. Baka mbaguruma ya guza. Kaliwa nangi. Haba chana zebino vye mbagambe. Nchane guru. Kakati. Ebitu emumu vikola. Ngoba mruzachi. Walio ya galasanyo. Uloku bambu umwana mwana ibamu kutuzaku. Kugamba bulisa umwana gubagala. Umwana gubagala. Wana uomu sajo uloku bambu sanga mruja. Ndago mkule chintu ngecho. Katesa wazino, awuli ya chimuru miriza, tagambe bawe, teyetu wali kupolisi, akasaja kamande taina chakakola, kamuliko kamutulugunya, kamufumbisa, katoka kamuli chilone misana. Nemu wenju, mwajini tacha ina mirembe, aveda unawuli yange chimuru miriza. Kati sema kula angaja, kaunga mkwano, weda ndieri munagi nga gorienu. Weda ndiri inga Agendo kumunye nyako ngunu Yabade ya wulide da mbiruzu Nguli ingali mbiruzu inyo Ate wali muna hindi bulonji baby Wali bulonji Ambade ke umchisenge nangi Nipulida nganko yeyo bo Mune nga wani Choka ngandi eno Kali suko jiwano baby
Come closer, tulabe. Yee. Mwana yafa tulina okubanga tumuzaako munange. Yangu tulabe. Kyekino, kikyala nno ekirungi. Kibalagavu bitya. Omukyala gw'oyitako ku kkubo n'ogamba nti ojja kunywa sabuteekiika. Kumbe weetwalira kiyitiri. Adagi. Kakati oba tugeruda nga kifukamira nga kimugamba mukwano nsonyiwa. Ate kiki kyoyogerako kiki kyewakoze kyesimanyi. Tonsuubiza togenda kunyiigira. Kiki kyogere. Nga kimugamba oli omwana waffe yafa. Munafu omugenzi nze namuta wanje gwe wakola ki oluyi olubadde luyi ate nkya njagala nkutuge kikazi gwe gwotu gwe wanzi tulu ndikankun nkutu abadde akubye bukafaananyi nakubye akafaananyi nagamba omusajja ono singa mugamba agenda kunkola ki musajja mugamba naye ng'olinga alina ekintu ekikusumbwa lwaki tokiŋŋamba Gamba gwe nkigambye ngoba dontuze just kikusumbwa kakasa mukono ate wali kimukirikiriya wala tekimukirikiriya mbwako yakubyamu okubya akafaananyi singa amwegambira ajja kumutuga nagamba awo azirisa asinga nagamba munaye nze munaye nkwagala siina kintu nakimu kisobola kunjawukanya naawe nkwagala era bw'oba w'oli mba omugumu kumbe yamanyi kyasirikidde enkeera saawa yakubeera ng'ate jobu bakakaalukanya wano enkumbi omusoga ajeeta embago ajja alima erimeko wano akabala kasambuka empolampola gye abadde akyakakabala abaana ne bayitawo n'afunamu ekirowoozo n'aleka akabimbi kemunaye n'agenda alabe jjajja bbugwe ebyabudiusi byabadde birungi kati ali wano agezaako okuyiiyayiiya pulaani wabula ekyamazima talina byakolaki talina byakuyiiya wano akasajja kafuusa akasajja buli kyagezaako okupalapalanya kaba kakitegedde dda kaba kakigudemu dda ng'agenda maaso munaye n'okuba nga akakaalukana oyigawo ki ensi gireke nga bweri mukama bw'abeera nga akuwadde omwana kabe nga si gwamuzaala nze yo mugiyita blessing yali okubeera ng'ojjawo ebbujja eritalina musango oba oyagala omwami akwagale palapalanya sala amagezi gonna nikakati ekikusa omwana yasobola okuba omusajja mbw ayagala nnyo omwana we kyekyaki kati musajja wano ayibiri mukazi wato yona asiiba ku kyokya era asiba ku kyokya akasajja n'emisana kamulumba mutuntu nekakasuka obunaka ku bbaati namugamba wano talina kundwisa talinaku aliwayi kumba ali naddayo nikamwanyiza bbawe nga bw'omanyi ensonga ziikyalo mpolampola ye wano bali maka gali simpu musajja kutte akuwadde aw'okubeera akuzimbidde akuwa buli kimu nkwagala wakakati nzijja toninda nno sigeza n'enkulwisa oba obedda ndi eri sikulaba sinkulinda sikulaba sagala byakundwisa katogokawole musajja akuzimbidde nyumba yiino tewaba takuzimbidde naye ng'akulabiridde nga bwe kyetaagisa bw'akwatekubo n'akuwasa nga mukyala we ekyemmanyi abeera akwagala bw'akwatekubo n'abeera ng'akutadde mu maka ge kagubeere muzigo kagubeere ki kitegeeza akwagala era asobola okulabirira kakati ennungu ku mwana oba ofuna yaaki kibeere ekyokubiga munange ebyokulaba sinema zino nga just tulaba kunyumirwa kakati bwe kyakola nga kijja eno eka nga kijja wano nga kigamba kamwade kampise mpuno osimanyisewo yesaawa alina muneeno kanywa okawulirewe nga omugyayo nga omugata mu juyisi bwe kamande leero lwekiggwa nkooye ebyokunsuza kutebuuki bwe siba akatogo ne kafuuka akatogo situufumbeko mukiiri nedda kanguleetiri ogenda kumpulira kamikisinga wano manda ali eno
Ali mukume kitame kita kubiwogo. Surprise. Ngamuga ngulede surprise munange. Surprise. Ndaba kuchi. Ndaba kuchi. Te ka wo. Omulaba yesati yaje mudda. Yakubye pressure up zene ziwera. Katali wana tudali mukulya biwogo. Kagamba kuza awo agendo okujja. Ee kwete de kajusi munange onyweko. Siche chokka. Kwete de ne kamere munange. Ee neso kosule biwogo biveko. Ee nae. Kali kanso kinywe kajusi nga bogambi. Najja nyweko. Nayo manyi. Njakanya tusoke chiche cho mugaso. Zoka tukole chikulese wacha chisingo kuwe chomu gaso kajwisi nga wate kawali eruda nemele wapulete de mkadishi wano mpula wapulete de wano kumugoyo kajia kuwe rangu liya katungo koka mkatichi konye kajwisi guma guma kuna katundu ukaraba nina kinu kawutashia uche ngeenda kuhove ya uchimanyi na hawe chasima kula no uchimanyi kasaja kalinga kalimu kubuka mugabu gakawu muzi eruda Emere yange sokide wali olese mere chiye. Olese mere chiye. Ya ndise mugoyo. Ere. Akalabi kasaja kamande. Taliyo. Taliyo msaja. Nenga kimtabulire kajuisi. Kutideyo kajuisi nze munange. Omayi banga litumaze nze naye mande mpulira muli ntani sokwagala. Omutima bukubira uwo. Nechitufu chiri nti ochuma. Nechituna abana abanga ko. Ndaranga sinajja. Ino vamu. Akatukali. Nava ze golaba. Bwagana buganyi ne nava. Nava nja kunyirira. Ndiye newe kale. Nzenzize njagala tuchikosa ganye. Eh, deroze ne lavu sikutegera. Oze ne lavu choka wena wankolera oluyindo. Wankolera oluyindo labagwe. Wakwata ko wasigalavu. Nawe. Yeyo lavu ya mande kati ne ladungu style chi. Eh, ye mande, ladies and gentlemen, nabagambye abakulu, kakati mande, asuna adungu, nabasimairo, checho, ontuse wenjagala bambi, mchala sema kula deyo ye wadeyo, amukoye, asobola okukanywa, ee, kati ngachigwa, kati saa ya kunyaka, deyo ya guze kupule, kakati, mchala sema kula, lero, asazewo, emisipi jejo, omuchala, gosanga mkubo na omuteka mwechitiwa, gosanga mkubo na gamo na jasoro fumba, labi akula, halimuka yumba na akasajaka, kakati mandi, njatuvera abantu abakulu. Chetuvako fenatu chiraba kuata kajuisi kano kanywe. Kajuisi kano kale. Ngenda kanywa na ye. To papa. Nze nino obude wange wenywera mu juisi. To papa nja kanywa mbisira byange byedembe. Ono yagamba ha. Ono yagamba banange. Banange. Naka umza ne banaye yakasajja kale. Yawulira obusungu. Naye nga talina kya yakibu bwe nakamuka kiti. Ne wandikanyode naawe nga kali fresh kagenda kuola akabugume. Toka nkaji. Ah tofayo. Owe bali nakundo ozaako. Ndo ozaakanga. Nti kale kantemeze. Ono yagalo jamu. Ono yagalo jakanywa. Zikangende. Ngabo omanyi, omanyi waluwa dunguje bakuta. Nga nawe nokera ngoli shua. Nti era agenda kanywa. Kati yavayo mugumunga akimanyi manda ate kukanywa. Kakati sebe ekiro bwe kitunga kitambula. Ekibuzo kiyiti mande kajuisi ya kanywa obati ya kanywa. Kumacha. Kumachango obude bukedde. Kumi nemwa o kumi na biri bucha. Omukulu sema kura. Alimubuliri. Alimuyeka. Alimubuliri. Enaku zino narabika. Aweza za wiki singa biri. Tedi kusuna adungu. Katinga azukuka. Kumacha. Kumacha. Omuchara aliwa. Tucha alikuchina Uganda. Echechi gende lirwa. Katikumbe ya kende. Yaduse mbulira. Yaga agenda kula wa mnyama gwe. Oba ya kwasiza. Kangende. Atiko kupa ya kanywede. Ya kanywede no mande tampo na liru. Ya kanywede siyasika. Ya kanywede. Kati ya wa agenda. Haa, nonga.
mchase makula lero ngo kede chichi. Ndiye. Wali wo buzi wo nangole. Ati wali buzi wo mnange. Mchimu chidi faini ndiye. Tawana. Ndi mutawana nti teri. Wanyo wali wo mtu gosanga kumachanga akede nyo nogamba yu nungata tira kira. Ndi kale. Najaye yongere. Nkede nyo mutansino kunda biriza. Ndinda wo baka masu kakote. Mchala ya lazewa. Oneye unyo mchaji ya kute kumachakuno. Edilo nazimba li akunde kera wanu libele wanu li ntunuli le. Edilo nazimba libele wanu. He? Ngajatula mudilo li. Mchala unu nakuzinawela mbilo ozo chichi. Chichi chimuta wanya. Adongo tachanjikiza jika ataka. Chichi. Laba mande jasule nyumba iyo. Mansion. Ladies and gentlemen, Mande yarugudemu siku eri eje bamusunza kakati onongajja omanyite eri kintu kibera kibi ngakuta muntu gomanyi alina obuzibiti like yaterese kizibiti kati ngajja Mande handege Mande kaputi Mande kaputi Mande yakanywedde naye. Ekibuzo kiri nti ekizibiti yakiteekawa. Ekizibiti yakitaddewa. Atambula nabyo mu nsawo omanyi ati se kyambe n'engwezi yatiramu n'abikweka mu kiswa. Mande yabijjayo. Yabijjayo. Kati yakitaddewa yakiteekawa. Ayinza okubeera ng'omuntu omujjeewo eyakweka ekizibiti. Naye ng'ate nga yakiwatwaha n'amugamba bwe olaba nga nfudde ng'okijjayo. Katicho chiriwa. Chiriwa. Nsima nchirieno. Chiriwe chivirwe vintu vyangi vina tiramu. Alina wane vintu ntu. Arunda ne miunguli. Mandono. Vintu javiteka wa. Ngajatu ule wano. Kati Mande. Mbate abate yebase. Gwe mukuru. Wanji. Kumenya. Wea kumenya mugongo. Sina kumanya ntua mwabu. Sine mbili zizora wazi tuulako. Kukumzita. Ye? Jagu ufakot. Ufakot diba neka za jagwe. Tuna kujui. Linda ko wadoroza mungia kufaku no kutua. Guna. Tunoroza nale simanyi. Kufiso ulo kuta. Kufiso ulo kuto msaji angazi. Mbe. Nse naziru wana kwa sebo. Wanta. Siri wa kufaka. Siri wa kufaka tinze. Ate ita u. Gena za jangu ate. Jangu wa. Neba nange. Jangu mpita ako wano. No. Tomala visera. Tomala bisera jangu. Ebintu bya. Nero achito neso nyi wa Mande. Nja kubiku wanga nja gade. Ebintu nja biku wakasera nga katuuse. Ate kizibiti wenchi wera police. Wona bango tata sala magezi aganzita. Aganyabo nja bitu alira police. Olozo oli mugezi okunsinga gwe kano. Onda go mukwano. Sebu waze no mpewe taze na nonsusu uta. Goza ndenze ndi musiru. Ya kukuta mugusa jagwe sayuna. Tija, sija kunywa bijuisi vya damu binde tira. Umwana guwata uu. Umwana guwata uu zati yaturuma. Umwana yali uu. Yali uo. Hei, te yali wangi, ni umwana yaturuma. Umwana yali uu acharu. Mbitako. Ene wesina kunde jangu. Ti. Olose no kera jangu. Gwa. Mkere za adungu. Sawa kuminabili. Na uliku kunyika. Na uweba kekaa, uvolo zanzo kweba kakatimba kerele mbiagala. Jangu wa. Sivoto. Sivoto, yeba na yedwa chonkoya. Sibuwe video. Kakati. Mchase makula ye ya ruguamu. Ibya dara. Oinza sala magezi chibu obe ilagwe. Kati sebo nga akoma we waka. Kati ajane waka yali ajanga ye ya gara. Ajia soba. Obo mwami ya zukuse. Ajia soba. Dabe bizibuwe bitandiko kujira mburamu. Mazimechinche ya kuranga alinga. Atati gira. Nja gira. Jari umami. Harai katari iyo. Naja. Aho tu ukawano. Jamusanga. Mukuru. Mkwano uvawa. Uvako uva. Wanji. Uvawa. Wanji. Toyo gira simanyi. Uvake iri mnimiro. Mnimiro. Mboto bofu. Mboto neche chitete cha Christmas. Ndi mcha Christmas. Yo na mbili sikula. Mboto nangu nonye nyumba yuna sikula babu. Liwe mbuza tivana kula babu. Kuvua wagu asotia. Ndi mcha ase makula ni tamanyi kulimba. Okay. Anyway. Mpe cha inze. Yao mpe kacha inze nyunge ndi nkole. Nese makula niye wa inga taina buongo.
Kati Muna angi Kakwate kubo yeyongireyo Nenga na yata niso kwebuza Agamba omuchara wangi ya bachi Chiche cha mtu useko Omuchara tachate girikika Awela umbirozo bulisawa Nechiro Ngajia mteleleza akagata agende Yee Amuteleleza akagato agenda akole Rwano walo mfubuko omulala Ngabu omanyi Yee yomu kubafubuka abasoka huku maiti yomwana Mkasira kalinga yakatibwa yeah. Ngajia akola neba ono Ono jari Omukuru jari tugetu koleo baya andese yeah. Haa jari Yee waba jari mne mgamba jetu gende kubobude butu iseku Amkuiti Nti jari kamuite nange mbade wanonga anteleza akagato ke Oh, hi, darlings. Darlings, muna kuita, mgeni mkore. Mnango inokula, tufino kwezi mba. Wanga. Gavayo. Kampireke. Oh, mkuru. Gambuti. Ono nyeko nti ye. Andikeze noja. Ye chivumbi innocent. Original namezi. Kabuja. Mkuru atuweza nga mkuru semakura. Omchala wali. Figa kwe zirize, zirize njini, ere zirize. Gende. Nemu nangi. Eee. Echiri munda. Bochitwala gwa manyi. Kati. Ee. Fetugenze kola antikale. Ngao baita uba gendiba kole. Baino no nye chikumi nga womanyi. Bunobula mbulida chika jomarangu utudi. Ojaje jusa mbukadi. Kati omukongo ngaja. Kune mchala angisichia mtegele na kuzino. Kulisa habera mbilo ozo. Kwenva kukola nzira yo dali mbilo ozo. Ogeno muita. Kono ngamga hizo baro uza kumwana wa mwe. Simanyi na kumwana. Omwano utegele kari yali ya muagala nyo na isi manyo babi ya roza. Chino nacho chininge cha uba. Simanyi na kumanya. Mjatu ze kumwana kari ni wakubadenga taliwo. Neno mkazi tacha mpaka kisaku. Ayuguli la kuchariwe munangi, basalamu magezi oboli yao. Katichariwe ya mua magezi chi, njaga lola be sinema tuchajiraba. Tuchajire ngira. Alie weru guwa manjibi olinyumia. Buli Friday tuleta china Uganda chipia. Ale tuleta zide nsonsulemu. Kati ngajaro ngose wano muna ingabu umanyi. Nukuro ngose diro, bufuna njiba wa mcharo kupira ngotiri zi waka. Wakufa munangi busanga abo munse zimu. Kale abali wano Abeno Haruwa akajja akaita Kekamu kubuli obuwala bwe yabuza luli Abeno Waje Ndi aha Osi yota nanyawo Jendi Ndese jambi ayo mneje neya zise Ngakomi ayo jambi ayo Hei jambi ayo ango jikome zao Ngakaku atekubo kagendi Katye jambi ya Baji komezao, baji teka wano. Mchala sema kura. Ayi yengeri yona, enzo kwe jako maandi, tajiraba. Kati oralero bakomezao we jambi ya ye, nga iya. Neka maande kano. Sike kari noru singo uruwamvu. Eh? Sike kari noru, nga jete geleza. Wenjitu alako wale wagundi, naji gira muko te chikora. Naji ongira, naji wagara muko. Eh? Omanyi bagamba kasito tako banange. Kizibu nyo kubanga tosa kudamu kutwa. Chovula achani bade chinonje nituwe wale mbele yo. Toka webuzo omuntu goja u. Oba omuntu gota. Tainaba mufako ba tainaba afako. Nganae wokwate kubo ngo wata. Obango osala fene ni wesala akagalu. Okubo omulanga. Nese onokwate chiso nochitegekera munno. Obe mtima tuwajisa banange. Kakati. Mutuntu as usual. Eee, owe bibye, abichimye akayinja na mugamba Kalina kubakamu kayinja kalina kubakamu Ensingo yeyo Aseoka na mugaiza Akasusa akayinja ako kubiri, ebintu ebitero munyiza Ngata vayo Ngata vayo Mbaja kumute menji Ngavayo, sagala nyobi ya kunkoya. Ngajari ingize na boru singo. Eh? Najari ingize sima italiyo. Aokuli ingize wansi. Italiyo mchasi makula. Ngobu gato webuli kumuli angu. Echifunu nanti jari. Ate yeka. Ngaja. Hey. Ya gade na ufe tulieri. Tulieri tubayita uva gala ubu gazi. Ngona uli la kunko na munangi. Embele ajimanyira. Bulituntu.
kutuntu kumutuntu za uli tuntu aho kulingiza nga kasaja jekali kanyivu lero kaswa kile kali nganswera kakumuta busirero never nai mande aganyabo mande chigwera wano zene umbera mpuri anjikoi chigwera wano na jibaka ni wankubade sinjo jinyoni haka kalago kaja vako kakaja karuko nkona nera tesari no tekasari tekasari eno dalada tekasari ngaja agule woruji ladies and gentlemen mande wali ebweru yatema tatunude yatema bawe banange ejambi atukira kubulago kwa bawe ne yacheunya ngena nae bocheunya ii katino akora chiba nae mama mchala tindaku munsicha manyo kufanga akasayi kukarabieko na hiva nangi oinza kwa galo jeku lako jimudu zenenga techichi asoka ngensingo techechu usaa bane uba wata kumundu efisari usunga chiba chizu cha kwe wala taa watu nula arofuza nukuloto uba arota banange hey banange tuletezo enongose kati nga jamu jeke jambia nga bulijjo nga bulijjo ekizibiti muzegwe guba gumu gwa kukweka bizibiti kino nina chikweka tewali andabye tewali andabye tewali andabye najasobe agende chokolede ayita mumusayi alekawe ebinkumu ebyandi badde ebyebigere tulina tekeri mu kiswamande nabijjayo lero nteka mutoyi sikaachi tunalaba najimenya nja kuoza najja najisula eruda mutoyi lete mazima bawe abadde omulamu esawe wetogera kati maiti ali wano msajja watu kusigadde mubiri natunula tunulange chama zima siwali no mwamulabye ngere nkola yewebera nanonyo omulanga abaye buje buja beze badake munyambe baba nge bamuse simanyani amparana eyanzi tiro omwana atse no musajja ogojeje wagusobola ogokuba omulanga kali mune abali okumpimpi ngabajja ngabajja badukirire bane kinonga kibijangu nobuto banange neda naye bamutemye nsingo ogo kimuchayi ogo mchayi ogo mchayi bane onagawa bewa kubira police tujajisa umufunze nene nakwabiri ngaziitawo okuzika kuba kulino okugwa bakutwala mchalo ne bakutemera ketaka no bakoma obone bali yabutala yakutta mwenyini ya kwate kubona akoma mu makago nafumba ne mere nalia era mwamalo okujira ne bintu nabyoza bane obulamu buno ebisere bisinga tubera tuloza nti bafensi tunajikungula ne kyamazima nawe nkyo genda kuvaawo kati ali wano mchala sema kula figa zo zikyaliko ayoza bintu yakomawo kuzika kwagwa ari kati makaga tuti omwana yavao yali agala sanyu mu makagano ngalo olokuba bawo yali amusiba ko omwana bulisanga mugamba labiri omwana wange gambio chaine king vj the voice of the people okusubscribinga ku YouTube ya feno chikuru nyo ngo mulabi wafalabira ku YouTube kakati sebo nachalage ndokuza amaso nga kasaja kakomyewo daba mande bwafanana Aulia nechi chuma. Mande nochi. Mande ngao. Mvamutoi. Mvamutoi. Nato mvamutoi kula yochi. Mvamutoi. Mvakuja yujambi. Mvakuja yujambi ya simu jiwati sabau. Wanji. Banange. Mande. Mande wetuogele awezeze bizibi tibibidi. Akasaji akawezeze bizibi tibibidi. Mka zinajuki na nagali indako. Eche mazima kamande. Nakala ba. Kajane kakukuna. Niningiza mudinisa. Twagala kumanya kijja kito kubiranga mbyala sema kula yatema bawe. Kako nkona najja ye jambia aje. Kati kumbe mande weru yali. Yage okuza amaso what? Ngalengera sema kula kwate kubo kuma unagamba ajajajajaja. Nzeko what? Ayi linda. Bumchasa sema kula bwana asanga wanagenda kumbuza hanamu na muda muntia. Nikaduka. Nikesolosa ejitoke. Ejitoke. Kakati ye mcha ye sema kula bwe yajja. Teyamanya nti waliwe jambia ono yatema tatunudeyo mama linda ku nyabo bali bagena temanze jambia eyo
ajiji mande ya uli langa wali agala genda kulia nkoko ye bwe bitu webyali sebo mande bwatu waone jambia akasaja akamande kaine mikisa chino china Uganda baba alinacha aizemu atanacha aizemu fili mwenu ngabote wolifa kamande kali osebo mchitoke unakunumba ne jambia okujitwa loji kweka mu toileta ngaira bwetu abiraba ngakajja nikaka lindako siza ina akalaga akawanvu akalinga kasekoko ajijijijiji bade bagenda katema najja neno ne yetegeza nga nobody is kinging ngato wali akinga mazima najje jambia nakwate ku najisula mu toileti ngakamande kalaba lindako omukazi mutemu bwati omukazi nga mute linda tanda nikali akava mayoga wa toileti panura kabijwa bijukirolo wama neba nange ne mande nakubachito neso nywa kazajagwe tekagwe ziti mpesa bizibiti bibiri chiriche wati so mwana ne chine chasebao yaga banange banaye ne mande kazaje mpesa bizibiti bibiri bizibiti bibiri mpita kate mu nyumba kati ndiye wani mu nyumba te uwo atoza wani yango mpite ko mu nyumba kati kusuna adungu sete bya kungamba atigenu nabe mande linda mi mande to togenda kutwala neda nyabu itawo munyumba kati kusunadungu iyo na yo exhibit ekitundu ekisose bwe kitwe kigenze mwe bali kulaba mwe nabalabi banga abagalwa waliwo Miriani okalabira Lugazi Black Miriani neda okalabira Zana waliwo Black Musa gwe we Lugazi Masavu Jiro Nicholas Nico Rose Mose Rahma Alabia Nansubuga Josephine ne Nabatanzi Afua Nakatabazi Afua Namudu Magret Teddy Mafula Alex Lucky Zawe de Takia Joseph Bera ne Nadunga Kathy muri bakabi mukulaba Nana Sylvia Nasake H Nabira Ashaba Nabweteme Abigail ne Kagoya Sharifa Amina Kasimu Nabile Rashida Jamila Nano Blue Butterfly Safiato nina musiwa miri na abasigadde mwe bali kulaba abasigadde ngenda batumira mu kitudu ekyo kubiri kubanga wenjogerera nacho ku channel ya feno kwe kiri subscribing abu subscribing o liking o sharing o commenting mukama abankumire Merry Christmas and Happy New Year.